Bana nze nkuze mu myaka n'emyaka 64 ate olw'emirimu gye nkola kompyuta enafuya nnyo omuntu. Era mukyala wange abadde ali kumpi kunoba naye eggulo nakanywedde naye nkola emirimu. Omulala nebaza Mukama mwena muli bakulu, tala omwana muli bakulu. Ate bw'olubeera n'ekizibu n'okikweka omusawo, bw'olubeera n'ekizibu n'okikweka oba okwesa kigenda kukuyamba. Tobeera na kizibu n'osirika. Nze kankomye nga mundaba. Nebaza Mukama mama w'abaana waali anfumbira emmere. Nze amannya agange nze Maria Praxeda Namusoke. Najja wano nga sirina maanyi mu mubiri gwange gwonna. Nengula obucupa 7 ne mbunywa. Tobunywa lumu? Ate buli lunaku. Wabunywa lumu? Buli lunaku ganywa kacupa. Nga ndi mulwadde, sirina maanyi, sirya, seebaka. Ne mpulira emirundi 3 ku leediyo. Otuuse nagamba kuno ogwokusatu nti kaŋŋende, ne nzija wano. Bwe najja wano ne ntwala ebintu bino nengula obucupa obulya pulaasi, obucupa 7, nengula n'emukebe guno ogw'ennankani. Naye kati wenjogerera nina obulamu buyitirivu. Kati nina emyaka 76. Kaakati ne kagundi kawoyiro nkawaako obujulizi. Nalina muno enkanyanya. Mama yali enkanyanya emyaka 76 kati muwala wa myaka 23. Lindako tumukwata bubi. Bw'oyesiiga oyiro wa Sawo Uganda olusu lukola lutya? Odda buto. Endangamuntu esigala ng'esoma emyaka 67 naye abakusinkana mu kkubo balaba omuwala wa myaka 23 asala emyaka. Kakati nsuubula n'ebintu mbitambuza nentunda nengenda nga ntambula buli wantu. Amaanyi ngalina, ndya, neebaka. Obulamu bwenfunye muno naye tumukubire engalo z'amaanyi. Nsaba Mukama. Gamba amateeka ga Sawo Uganda, amateeka gamba amateeka gawandiike. Mama tuula mukwano, tuula. Wandiika amateeka ga Sawo Uganda ag'ogenda kutambulirako, togenda kwejjusa. Gwe gaveeko oyejjuse. Ogenda kusigala ng'okolema naye ng'ebyotukolemera bitufuukira omukisa. Musegere, oyagala kutambula wamu ne Sawo Uganda, bino bye by'ogenda okugoberera. Gamba 1, olina okuba ng'okozesa products zaffe nga tteeka. Nze sigenda kukwata obuwumbi 4 mbuteeke ngule product ogwo n'obumyu ne rosemary ate ng'okozesa ebintu by'omuhindo. Sigenda kukwata miliyoni 48 ezinteeka ku rediyo nimba kunga nimuyingira. Bameka eyasasudde ssente okuyingira? Eyasasudde ssente okuyingira wano? Wasasudde okuyingira wano? Omusomo gwaffe gwa bwereere. Bw'oyagala osoma emirundi 20 ameka n'otayingira Sawo Uganda. Gamba ogenda kukolesa akawunga kaffe. Tulina akawunga leero promotion. Kano akawunga kalimu ekirungo bakiyita kamamayiro. Kyogere? Alina smartphone samu ekigambo kamamayiro tea benefits. Kati kati otugambe kinjogerako. Ekirungo kino kibayita kamamayiro kirwanisa obutwa obusobola kukuviirako kansa, obusobola kukuviirako ulcers, obusobola kukuviirako pressure. Lwaki akawunga kanja kutulya kalimu obutwa? 1, bagula scraps wano ebibaata ebikadde, ebidomoolo ebikadde, ne bagenda n'amanve ne bakolamu amannyo agakuba akawunga. Gakuba akawunga gonna gagwerera mu kaki? Ogenda kulya akawunga nga scrap obubagula ew'okomezaawo n'olya. Ulcers zitandikira awo. Abakyala bamwe baddira steel wire ne bakuuta esofoliya ne bayisaamu amazzi emirundi eki? Steel wire kuva mu sofoliya kitegeeza okuyisaamu amazzi emirundi 10. Genda osoma amazzi emirundi 2 oddemu okole bw'oti, ogenda kukola obuntu bwa bulaaka nga bukola bwe buti. Halo? Kati ekirungo ekyo Abamissionary bwe bakireeta mu Uganda ne bakikweka kereziya nga baagala kukola eddagala eryo, naye bwe bategeera ate bwe tuyiga okukikolesa ng'amajaani abantu tebagenda kulwala, amalwaliro agobazimbye tegagenda kukolera ssente, ne bakireka ku kereziya. Akamuli kano buli kereziya yonna weekali, no mu maka gammwe mwekali. Kama kama mayu yeddagala likenenera obutwa mu mubiri gw'omuntu mu dakiika ezi kirungo kiri mu magnet okiriira mu kawunga kaffe, akawunga kiro emu kazimba nga kafuuka kiro meka? Kwata sente za kawunga gamba ha kankumi meka? Naye genda ogoye kirezi eva mu kirezi kazimba tugenda kasala ebbeeyi kabeere ka 1000 nga buli munnayuganda yenna asobola kukakozesa, asobola kukalya. Naye kubanga tukyali mu kutereeza mashini egenda kukola akaveera, tukyali ku mitwalo emeka? Kakyali ku nkumezi ka 2000 zokka. Omulwadde wa ulcers, mulwadde wa pressure, mulwadde wa sukaali, genda okatandike kwawo. Gamba etteeka erisookerako eddala mwalitegedde lyakola ki? Tulina sabundi oyo tugenda kulonkinga, alunda sabundi oyo oyo ayoza asiimuula. Tulina n'ekikerenda okiteeka mu toyireeti binaakala, envunyu nizifa, eswera nizifa, ebiyenje ebiki ebibadde biva mu latrini bitambulira mu nyumba ne birwaza abaana typhoid n'ebintu ebirala bisiriira. Ekisabundi tumaze kukikola, ngenda kukifulumya. Buli alina toyireeti, buli alina latrini, osooka n'okisuula mu latrini, alo alo nekibayita toyireeti n'okiteeka mu kinaabiro, awo onaabira amazzi nga gakulukuta gagenda mu septic. Owa sabundi alwana ogwo mutwe gwa nazaalawo. Halo sabundi njagala kumubalaga, leeta mu baseko bamulabe. Mukyangu ono sabundi omuteeka mu kyangu n'oyekuuta wenna n'asigala ng'akutunula bwawe. Omulembe ogutulimu gwa kukekereza. Ayiwa atambulira emiso 2000 kati otambulirako 4000. Ensi ekulakulana ku sipiidi. Kati olina okubaza ng'ekitole kimu kya sabundi oyeza engoye ne zitukula ne kimala omwezi mulamba nga kikutunulira bwe kiti.